Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Netugayita mu butembe gyemirembe gyenjogerako. Mwami yaleese ebintu byadde bingi ddala nga bisibiddwa na bulungi n'ensiba y'ebirabo naye eragira ddala nti ebiri munda nabyo birungi era bya bbeeyi. Mu kaseera kano omugole omukyala yabadde akyusiza omulundi gwe ogwokubiri nga yambadde kagomesi akalungi. Baatugambye nti omutwalo omunene tegusobola kuyingira mu nnyumba mukadde kano. Era ne batugamba nti baleese seti z'entebe bbiri nga gwe muntu atukube nga nezeebaza omutwalo gwa kitabatu. Saba kitange Yuda ngambye bwati. Tadeo. Amanyi ba pulida bangi abawoza emisango egy'ekika ekyawaggulu, abaali mu gwa tugikwatako, abaali mu gw'ekisanja, naye bonna tewali ayinza kwoza musango gwa laavu. Agambye bwati byonna byeyeetaaga byafunye mu bulamu bw'ensi ne byayagala okufuna biri mu keesi eyo. Jagi kiriza omukwano ne laavu ne keya ebya Yuda obikwasaganya mu keesi eno. Senga mu lulimi olwangu oli bulooka, senga we bali kubulookinga Yuda na Jagi. Mu butuufu whatever, senga mukwano tweyanziza nnyo tweyanze. Olwekibeegonza buno bannange.
tomusuuba taata tomusuuba sitatuddemu kimala senga mukwano zino engoye eziri muno zonna zizo amiina mulimu engoye ennya senga olusooka kungulu nkusaba kubanga esaala taata gye batusabidde lwejjirangamu nga tugenda okwalula abalongo baffe ngamba enjalula eno eyaffe ey'ekirokole era ney'ekisiraamu etaliimu biri ebyaki senga naye ne bwaba agize kuba muli basaabye era biyinza okuba tebifaanagana senga olugoye oluddako mukwano waffe tutera okuba n'okusabira emyoyo gy'abagenzi ku bokisingidde senga mwejjira noguwayekani mumuli enkoko ey'omuko ow'ensonga nono bamuwa olw'ensonga aba alina okubeera ng'akuuma mwannyina waleke kubaawo omusajja mulala amutwala paka ku lunaku lwambaga. Tusaba okukkiriza ebirabo bino nga nkusiima olw'okukuuma Jackie era nga nkusaba tuddemu okukanaganako bwingi lwa Jackie. Amiina. Amiina. Bengalezeza ku mukolo wange. Ndi ku mukolo. Tube tugenda ku buko olw'okuuma obutonde bw'ensi tutwalayo omuti ogw'ekibala. Muleese endekwa ey'ekibala. Kitange tuguleese. Tweyanze ne tuyanze. Yakyusiza n'adda mu party dress ya blue olwo nno omwami n'amusibako empeta. Ino nene empeta bagita engagement ring eraga nti ono kati ali booked ssaawa yonna bamutwala. Yankusibidde nga nkakasa nti lwaliro si lwe lukomye naye eyaddala ddala ejja. Oyo mukwano Tadeo mukwano nkwambaza empeta eno n'omukwano omungi ogutiiriika nga nkusuubiza nti nga bw'ozze mbazadde n'otanjiwa mukwano webale kumponya basemyekozo ngenda kwagala n'abazadde basiima. Oluvannyuma basaze cake ng'era bwe twagambye nti omugole omukyala yakola cake nga ya mu mmere nganda n'ateekako n'empombo nga yagamba nti yakikola bw'atyo kubanga omusajja tebamufumbira mmere ya minwe. Omwami we balina mufumbira mmere ensaaniike mu ndagala ate era nga n'akakasa nti ekyo kyagenda okukola nga ajja muwerangako n'oluwombo. Nga somufumbira olw'ebinyeebwa nga bulimu akatiko olw'ennyama nga lulimu ebinyeebwa olw'ennyama nga ya boyiro olw'enkoko kyonna bw'anaakyagala kuba mukyala muwulirire era senga yamubuuliridde. Bati yakyusiza n'adda mu gomesi eya red n'aleeta kabbo ka muwala mukolo ne gugwa bulungi n'amazina.
mukwano webale butanjibwa neyanziza nnyo neyanzeege mu butuufu sweet ndi musanyufu bannange ndi musanyufu ab'emikwano ab'eŋŋanda. Congratulations Jackie ne Tadeo mwebale kuleta mukolo gwammwe ku Delta TV tukole tubaagala nnyo ng'empewere gurupu mwena bannange balamu bange mwebale okunjagala omwami wange nkuleetedde ekirabo kino ogire ng'okiryako mpaka bwe ndidda capati z'amajaazi wonye ale kunzalira lulenzi olunjagala ennyo olugogofa olungi kandi saamu olivanga ekirala mwami wange ekyokuddala ekikinyiiza nze omumanyi buli wesituuka ssaawa 3 nga tonna paakinga mpulira bubi era nnyiiga kati mbadde njagala nkuba akalabo kange kano buli wanootunulanga ku mukono ojjukire Jackie eka neetaaga era nkuumye kituufu ati kitikito Webale nnyo mukwano okubeera ng'owaayo akadde kaako omuwendo n'otulaba tutandika buli lwa Sande sawa zibeera 11 mpaka 1 tubeera ku Delta TV tukole era ng'omubala gwaffe gugamba nti nno okukola buli lw'okola mukwano tosobola kukola nsobi ofuna akasente bw'obeera mukazi n'onyirira era omusajja takuyisaamu nnyo maaso ng'olinayo akasente ko keweekolera lwekyo naye bw'obeera omusajja ate era obeerera ddala musajja ddala kasita obeera ng'okola lwekyo Delta TV ekuyigiriza obukozi ensonga lwaki batuyita Delta TV tukole ate naki nalo Mampita Sharita mazima wanvu nkwagala nnyo mukwano beera ng'onywa hill water ye so okubeera ng'onyirira hill water anyiriza refreshinga cleansinga achamula ali pure ate nga gwetaaga ku mukolo gwo n'emikolo egy'enjawulo okubeera nga hill water abeerako omunywe. Hill water is purity and nothing less. Nga tonzija Kato Sales Center wali eri ku Nana Shopping Center kumpire Capital Center. Ate gomesi omugole njagala omanyi tuyina gomesi tuyina ebiteeteeyi tuyina saloon tutegeka omukolo gwonna tuyina gomesi zababuza emishanana byonna mukwano tubiyina tuyina cake decoration music video n'ebifaananyi tutegeka omukolo gwonna mu lunaku lumu ate nga jjukira tusomesa abaana enviiri nga tutandikira ku mitwalo 10 tuli ku Nkrumah Road Wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex okitegedde mukwano bwekityo bwe kiri nenyongera okugamba nti wano wendi bayitawo Malakai Ecology jangu omulyeko ku Malakai olye ku kyennyanja olye ku nkoko olye ku juice onywe ku juice okitegedde ofuneko awo okuwumulira aw'enjawulo ate gwe omugole okolera wedding reception yo Malakai Ecology eri Kitende engatto nagambe danzija wakato ate City Bridals ali Kamukamu Plaza ku Ente Road edduka namba GF34 wabula nga jjukira yaguddewo ettabi wali eri ku Capital ku California Plaza naffe weetuli nnyo aba Delta. California Plaza nungi nnyo genda nawe ofunemu edduuka. California Plaza City Bridal waali genda ofuneyo gawuni emu akoleko dresses zaabwerere. Mampita Sharita mazima wanvu ayagala okumanya ebisingawo esimu yaffe ku eri booking tukwate omukolo gwo ab'ennugu baffe okitegedde ojja gufuna era ng'olina booking amangu kubanga abagole batubookinga mangu okiraba maze tebiweddeeyo nno ebyokwogera amazzi ge bulamu ng'onywa hill water bye. Obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hill Water purity nothing less.